okuyingira mu kino ekitongole kya bbanka nkyala katongole yajja ewange n'ambuliramu ku bintu ebimu neŋŋaana kyonagera neŋŋamba ku mamama n'angamba muno birungi gendayo tebalina buzibu nesitandika okujja butulanga abasobe batwikiriza engeri gy'olina okwogeramu n'omwana wo ng'ali mu lubuto kumuyimbiramu obuyimba kumusanyusa buli kadde nobeera nga musanyufu bwonyiga ofuna obuzibu omwana mu lubuto nibatulaga omukwano nibatulaga nti no ekintu omwana kiba kintu kikulu nnyo tosobola kuleka omwana mu buzibu n'obwoba okoze otya nali noweza ewaka wiikisi ng'emu mukwano gwange najja n'aŋŋamba omukazi omulongoosi atambatambulamu okuguma olukindo tinetutambatambulamu netugamba tugende mutwa tusenye enku etwayita ku kibaya netusangayo omwana akaaba mukwano gwange n'aŋŋamba tewu tugende omwana yali ne maama wo muleke tugenda netusenyeeku twali tudda netuddamu netumusangawo naye mugamba omwana akyaliwo olowooza tebaamusuddangamba nabo babamusudde omwana womusanga n'omutwala basobola okusiba mbawabbye ne bakusibako omusango gw'amaanyi n'ovundira mukomera ne tugenda ewaka nesangayo bba wange nembimugamba naye n'awaka nangamba sigeza nendeeta ono omwana emumaka ge naye nzirayo wali kumpi nga siwala omwana nemulekangayo base nenziruka nenkajjayo nentuka ewaka nenkagulira amata ninkawa nekeebaka bba wange we yadda ewaka omwana n'amusangayo nangamba ono omwana amuzzeeyo simwagalawo wano naye ndaba nga sisobola amuzzaayo nempira ng'omutima gunyuma ng'ekintu kingamba omwana oyo tomuzzaayo omusajja bwe yalemerako ennyo nga ndaba ayinza okukolawo ekizibu nenkubira musawo olivias byonna nembimunyonnyola ti nangamba muno ayagala ku namba ya bba wange wentyo nenjimuwa bwe yamukubira n'amuyita teyagaana ne tujja ffenna babiri ne batunyonnyola ne bakisootinga ne bamunyonnyola buli kimu n'akitegeera bwatyo n'akkiriza omwana abeerewo ewaka nebaza ekitongole kya bba kuba kyanyamba nnyo kuba senga sikyali kyo nebyekyatuyigiriza nekituleetera omutima omulungi n'okwagala senga joseph sandi mugyeyo mukibira nandi muleseeyo nkyebaza nnyo kuba joseph ono senga tebaaliwo era sandi mugyeyo kuba ne bba wange olwagaana nembijjukirako gye baatuyigiriza era bampitako ku kkubo bampita naalongo kuba abaana bange kumpi benkana kati nafuuka naalongo gina abaana babiri ate bonna mbaagala kyenkana sinna gwe nsosola nkyebaza nnyo neyanziza nnyo neyanzege joze wuuno mulamu nnyo adya n'anywa bw'alwala n'enzitukanyo ku ddwaliro okulaba ekyo ekimuluma ate naye anjagala nga maama we.